Agamba kifiira masanyarazi ono penge penge. Ali bulungi. Ali bulungi. Anti abasoma ka posta kakensa wano. Nengamba. Hihi. Kazewa kuliko wasimanyi ndi. Abbi omusajja wa. Abbi omusajja wa. Wa fina mugeru wa Kenny. Nengamba. Site kisoboka ekyo. I was like, why you want to say it? And I was like, what you want?